yongera bwe yongezi sheyalinga bidi yene kone yakasera mu maso uyo bagen ya gasi atandise oyo bamukuba mu Buganda wokka ekyo mukimanye Speaker Kadaga tia gasi batandise mukuba maso je tukenda abantu basobola okuduka tulemesanga wo bantu tia gasi bamukuba je tukenda mwe kurubesa mwe mwaleta mu 7 katika atukubire wa tia gasi anyoka mu maso yo abantu baduke tuleme basangawo mama you cannot stop the revolution ogalabi amanyi ga kasajja ekiri mu maaso abantu babakubatira gasi naye tebavaawo abantu bayitirivu mu maaso gye tugenda wamabyarugambye kabangali ya poli bajja kuba pulezidenti abo toddamu kubayisa jona eyo yetukuba eyo gye mulaba yeri mutukuba bano be mulaba tewali gwe tubawadde t-shirt abamu balina bwerere baabo tewali gwe bayisa abamu balina ku bigere nasanze abantu nga bangi eri yona gye nga mmanyi tutuuse ebisajja bitukubye tiya gaasi ne ntunulanga akamenke naye ng'ate sibakujja mu Buganda kutandika gundi yena ate kyali nkoze bubi nnyo obwedda mbirowoozaamu nga sirina kyakukola ng'ateekwa okudda ku kamera mmwe buno mbulaba wefulumye essasi nkulaba feesi zonna nziwaayo fulumye essasi will be accounted individually
ngoli kumapo media tv nyongera okubaniriza akonti mwebale kwekuomera ku olutimbe runo gagadde mwebale kwekuomera koneto wekuomera ko mwekuomisi sheyalinga abalala musalemu obupati buno butambula ateyo muri mwabebu za magezi bagamba atenze facebook osisobola yo mapo genda ku tiktok osija kujjako tiktok kasitoteka yo ebi live ngere mwa masasi tiktok kasitoteka yo live ngere muti ya gas ngabajijjayo kakati yensonga lwaki batusika tudde ku tiktok kati naffe tugamba tujja kubera ku facebook wano babisalemo ate babiteke ku tiktok message etambule abudu abudu bofune wali amazzi onfunira amazzi abudu olete chupa pije nene anti aizo kupata ina aizo kupata ina mukashi leta ti agenda genda jinda kama lokoro gwo mulimo bwanafuna katawu ni agenda tugulira amazzi tujja kufuna Okay, orikoma ku media TV. Kala abasajja bano batukubidde kiddala Mapo everywhere. Bangambye mbulokinge Ronald Kaddu wenkulabirako abalabi baffe abamapu media tv bansabye mbulokinge Kaddu Ronald wemufunira wano wemubulokingira moshimo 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 kapulazo ogambo otya moshimo ogambo otya kapulaza Musomesa bwajja
eno bwembulokinga kaddu Ronald bwajeyo bulokinga sama waliwo gwe bayita kaddu Ronald bwembulokinga eno agenda kudda eyo oba eno nayo tema nayo ng'otema oli ku Mapo Media TV. Chidu ye chidu siro sikadu chidu oba chidu chawete chisirevu chawete chidu Njagalayo mukono gumu. Message ya Mungu gamba ndirede okugulira Ghetto TV. Esimu ya Tekno, come on. Fate. Dozeri mukakade nga kamu obachenda. Message ya njagala njisome wano banange ndirede. I'm not going to be able to do that.
Thank you.